أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أبلونجي مننا Abalungi mwenna abatugoberera ku Salam TV banga lyonna okusooka kwa byonna mukkirize tusooke tutendereze Allah kukuutiranga nange neekuutira tetubeeranga mu abo abalekayo mu buwangaazi bwabwe ne mu bulamu bwabwe okutendereza Allah so Allah tumutendereza ku ebyo ebyeyawulidde ku ye we twogera kutendereza Allah Gwe twogerako okutendereza huwa allazi yoyo khalaqa al-insana bila mithalin. Gwe tuba twogera kutendereza Allah kifaananyi kye nsobola okusiigira twogerako oyo eyakutonda gwe n'obeera ekyo ky'oli. Gwe tuba twogerako Allah twogerako oyo allazi yaj'alu Alayla wa nahara khilfatan. Ajanga achusa chusa. Sikiza chilo na misana. Mubuyinza abwe. Mubimu kubito ino kumuwa ulako kukula ganti Allah ya yaukana. Yuhawiru layla wa nahara. E chilo katuli mkasera kachilo. Ero genda genda weba koga menti nindidi demi sana. Ainawe ya gamba. Senga Allah yaleta ngalese kiro kyokka otwandi wangadde tutya ngobudde bubeera buzibye ebbanga lyonna nga kuziba kwerere tewaliwo kitangaala ngabudde buba buzibye twandi wangadde tutya oba naleta misana myerere nga olinako obudde buba bwa misana teri kuziba misana myerere misana myerere twandi badde tuwangala tutya Nena ogamba nti ndiko mukaseera kakuwummulamu nga toyagala kitangaala kyonna oyagala kwebaka ng'oli mu kizikiza ofune bulungi otulo era ekitangaala we kijja otulo nga tukuggwako so yo Allah subhanahu wa ta'ala asanyu tenderezebwa ensi kwe tuli yagiinako konto n'obuvunaanyizibwa Allah yafuula buli omu kyamufudde kyabeera Allah yasalawo n'agamba kibeere ne kibeera انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون مكسلاوكو الله يوالغينا اوكسلاوكو اغامبا بغاميتي كيبيري كيالغيده كيبيري الى كيبيدا انسيونا نويكونانا اغامبتي كينو تچيجا كوبيرا nga Allah agambye nchigenda kubera wallahi kibeda wa in ijtama qaumun Abantu bonna ne beekunganya ensi yonna neekungana abantu bonna ne bagamba nti ala ayyanfa'uka bi shay'in ngekigenderwa ky'okungana kwabwe nga balina kye baagala okugasa nakyo ne baga tulinono ono gwe tulina ye yaino tukulembera yonna abantu ne bakungana ne bagamba ensi yonna neekakasa nti omusajja ayina obuwagizi Ala ayyanfa'uka bi shay'in ensi yonna neegatta abeeri ne beegatta abeeruweru abaawa abaawa disiti zonna ne zeegatta ne zigamba ono tusazeewo tukooye tukooye nga bonna bagaa twakoowa twakoowa lam yanfa'uka
tebaswa kutuusa kwecho kyoyagala tuukako illa bishayin qad katabahu Allah laka, okujjako ekintu Allah kyasazeewo nga kikuwandiikako era kisazeewo nti kibeere. Ensi yonna neekuŋŋaanuga ku luno omusajja tumutwala. Siri mu byabufuzi wala ngezaako bugeza. Naye netwekuŋŋaanya netwekuŋŋaanyiza ku muntu netugwa ono ku luno yatutwala. Allah n'agamba nti okujjako nga ekiragiro kye kizze Allah n'alagira n'agamba kibeere weekiti. Ate w'alagira wa inijitamau ala an yadhurruka bishay'in, ensi yonna neweekuŋŋaana neegamba oyo twamukoowa, oyo tumugyemu obwesige, oyo talina makulu, oyo ayadhurruka tumugyeko, tubimugyeko, tumwavuwaze, tumukole ki? Era la yadhurruka tebajja kujjako Allah kyakuwadde, tebajja kujjako ekyo illa bishay'in, okujjako ekyo Allah kiyakuwandiikako, ekyo Allah kiyasalawo nti ogenda kifuna. So obwesige bwaffe bwonna tulina buteeka mu Allah, tulina kumwesigamira kuba yaalina kontrol ku buli kimu. Ladaihi miftahu kulla shay'in, yaalina ekisumuluza ekisumulula kyonna kyonna kyowulira kyoyaayaanira mu bulamu buno. Yaalina ekisumuluzo ekisumulula ebyo byoyaayaanira otuukako. Allah yaalina ekisumuluzo ky'obulamu yakwatamu, wallahi ng'okyetaaga n'akwatamu obulamu n'abukwatamu ne butuuka ng'era gw'olina osaba nti Allah ruddu alayya, nkomezaawo obulamu bwange. Yaalina ekisumuluzo eky'ebyenfuna, Al-Fattah. Al-Fattah, Allah yasumululawo ekyo ekisumuluzo yakiina n'asumulula ati ensi yonna neweyeegatta n'egamba oyo talifuna ssente, oyo taligaggawala, oyo talibeerako bulungi, oyo talizimbako maka, newe bakuloga ne bakola amalogo bakose oleme funa ekyo kyoyina funa, Allah ye n'asumululawo ati wallahi okifuna. Ate abaakuloga ggwe ne bakuyita omulogo aga kasajja ssebo tukasindikidde amajadu naye ategeka eddogo lyako ly'amaanyi. So Allah gwe twogerako yaalina ekiragiro, yaalina ekisembayo ku nsonga zaffe zonna. Kati mu ebyo bye tunoonya mu nsi, mu ebyo byonna bye twetaaga gwe tulina obisaba, yabiinako control. La yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allah laka. So Allah gutugezaako tendereza, Allah gutendereza bbanga lyonna. Ya malayo huwa al-qahhar, ya kakembeera. Allah gutwogerako gutuli mu kutendereza, ya kaka nakako omuntu omu nakuwa ekintu neweewuunya. Umalu umalu nga yeewuunyisa, mbadde sikimusuubiramu. Huwa al-qahhar, Allah ya mukase, nga mumanyiko obukodo nti yooyo ekikumi kyo kirya. Oisooka kukomba ku ngatto ze ate wansi mu ntobo, nina ojja n'omugira n'akuwa. Kino sirabanga. Huwa al-qahhar, Allah yakaka, yakaka ekyo ky'olabanga ekitasoboka n'ekisoboka. So tubeerenga mu abo abatendereza Allah bbanga lyonna. Sinasoma ku aya wadde hadithi ya ssente, nendaba baneeno batandise okuleeta ssente. Nsaba Allah abamalire, Allah abawe obulungi, Allah abamalire. Ndaba wano Sauda Nambwayo, nsaba Allah bano nonno bakola omanye Allah ayinawe yagambira mu suratul Baqara, alladhina yu'minuna bil ghaibi, aba bakkiriza mu ekyo kye batalabangako n'okkiriza Allah nga tomulabangako. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, kati ne bano bo bakkiriza baweeyo nga sinnabaga nti banne muweeyo ate nga bannange mbaga nti tuweeyo. Faruk Kizza Kabuye, alhamdulillah, saba Allah akumalire nga okkiriza
Allah akuteke mwabo bagenda okusanyusa ku nsi ne ku nkomerero. Hassan Zungu gubaka naye otukiddewo nga sinasoma aya yonna yakuwaayo. Mahdi Muwonge otukiddewo. Saidi Muwonge emuli baluganda Mahdi ne Saidi. Saidi Muwonge nawo mutwalo n'oguleeta. Masha Allah, saba Allah bamalide mukulembedde. Asabiquna sabiqun abakulembera mukulembedde ekibinja ky'abantu ekigenda okujja ekidalanga kinene. So baganda bange, tendereza Allah subhanahu wa ta'ala, kubakubiriza kubere kunimiza mwebanga lyonna, kubere muwongo bwammwe nga Allah mutendereza no sketch fane noga naye Allah gwentendereza wati noga subhanak subhanallah yeyewukana Allah nga yeyewukana Allah kwekyo kyosika mu bwongo obwo kububinji ebirago okwawukana Allah. Sikanga yomita Ismaila Senkai. Okuba yagati Allah yahukana. Asobola okuleeta kasajja nga kampi katono. Kasajja kampi atenga katono. Nenga kakolola bukolozo omukazi najja nga afukamidde. Omukazi waho omaka. Ne Allah naleeta omusajja nga munene. Giant. Aina omubiri. Aina sente. Ng'omukazi abogula bogozi nadduka natandika okukankana. Nakwata nafuna okutya. Ebyo byonna biraga buyinza bwa Allah, eyo gy'oli obiraba. So otenderezanga Allah, muntendereza eraga ti ng'osika ekifaananyi ku ebyo ebyawulidde ku ye Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda bange ab'ebitiibwa, tuli mwezi ogwa Shawwal, tuli mu nnaku enjeru. Lwaleero nnaku z'omwezi 14 kya 15 nakwenjeru zigenda bazigwako. Atasiba nga sita ati nkubiriza siba. Ramadhan twamuvaamu katugenda yingira ate mu mwezi miezi kituli kisembedde yingira miezi gya hijja. Dhulqaada, Dhulhajj. Emyezi egyo gya mizizo era najo tujja jogerako maasaawo nga tujiyingiddemu. Naye waliwe tuva tubadde mu kaseera season eyakira mu Qur'an. Qur'ani eno Allah ajistula ajifula yankizo. Qur'ani wonna weeyise erekawo omukululu. Wonna weeyise erekawo omukululu. Ereka wazito ye. Qur'ani gye twogerako ezito ya. Era okugisoma n'okugyekwatako ekuzito ya. Ekufuula muzito. Tosobola beera wa wansi. Tosobola beera wa wansi. Tosobola kukakanyizibwa. Tosobola kuyisibwamu maaso. Ebbanga lyomala ng'okwata Qur'ani eno n'ogisoma. Mu byosomye mu yo n'oteekamu mu nkola. Weeyise erekawo omukululo. Laba Allah yagamba ekido. Mu kido nakiyita khayrun min alfi shahar. Ekiro kisinga emyezi 10. Lwaki kiro kyayita mu Qur'ani ne kizitowa. Kyekya Allah kiyasiza mu Qur'ani ekiwaga ti inna anzalnahu fi laylatil qadr. Qur'ani eyo twagisa mu kiro ekyo. Olw'okuba Qur'ani mu kiro kye yakiramu ekyo. Qur'ani ekiro ekyo n'ekizitoya. Ekiro ne kifuuka kizito. Nga kisinga ebiro byonna ebisigadde. Lwaki Qur'an? Qur'an ne waba muntu ng'agitadde mu nkola, ng'agisomye, mu kugisoma n'agiteeka mu nkola, emuzitoya. Temuleka kyekimu. Tesobola kuleka kyekimu. Tosobola sigala kyekimu. Okumanya ekuzitoya. Tunuulira wezitoya abasahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Tunuulira wezezitoya akwama n'abantu ab'enjawulo. Kati olwali tulina betulaba baba Sudais. Allah Qur'ani kasita yamuyitamu n'emuyingiramu n'emuzitoya n'emufuula muzito. Yasir Dosari waniwafi wetujja kuwa ne Uganda. Laba omwana akutte Qur'ani okumanya yanjawulo n'obwongo Allah buwagala. Ebbanga lyonna genda mu ssomero lyonna nga lirimu omwana hafidh olabe ensomaye ku baana abasigadde. Obwongo esooka n'ebuwagaleeti. Weeyita ezito yaawo. Weeyita wazitowa. Olwaleero
wetujja wano tunulira abaana abasomye Qur'ani Allah kyabafudde basiba batambula mu nnyonyi ajja Abdulkarim Kalisa yakava e Rwanda eyo mu mpaka ezaategekeddwa wakuba omwana mu Senegal yaziwangudde naye olabanga ebafudde bakitiibwe basitudde so Qur'ani eno atamasuka alayhi ojjekwatako tesola tuleka kyekimu era mukkirize tugenda biraba ebintu bino ashyaun ebintu allazi idha tamassaka bihi al'abd ng'omuntu w'obyekwatako Allah n'abikunywerezaako n'obinyweza n'obyagala ne bituula ku kifuba kyo lam tabqa sawa nga w'obinyweza togenda sigala kyekimu kyetusoose nakyo ye Qur'ani ey'ekitiibwa mahma tatamassaku ala alqur'an ebbanga lyomala ng'ogyekutteko newukeera nga ku makya n'osomayo aya ssatu toba kyekimu n'omuntu atasomye aya yonna eggulawo yaftaha albarakaati lyom emikisa gy'olunaku tunuulira olunaku lwokedde n'okeera kusoma Qur'ani n'olunaku lwokedde kudduka misinde ogenda obugenzi ku mirimu ojja labanga ennaku ezo zombi zaawukana so Qur'ani weeyise wasigala wanjawulo wasigala wa kitiibwa Allah astula nabbi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam waja'alahu sayyidul bashar namufuula kabaka w'ebitonde byonna ye muntu ky'ekitonde ekisinga obulungi mu nsi yonna Allah namufuula wanjawulo lwaki Qur'ani kasita yamukkako weyakibwako Qur'ani naafuuka wanjawulo eraga abasahaba na sayyidul bashar wala fakhr anze gwe mulanze kabaka w'ebitonde nesikwewaana abasajja abajusungu we bajja barankinga nga bawa ranka ez'enjawulo ku bantu abakoze eby'enjawulo mu nsi guliwo omusajja omu yawandiika yawandiika abantu kikumi mu history y'ensi yonna abakoze eby'enjawulo ng'abantu abo abakoze eby'enjawulo mulimu eyakola balubu eyakola balubu eyo gyolaneeyaka abo bonnamwe bali beraba wanjawulo eyatandika okukola ennyonyi byonna yaliyitamu abantu ab'enjawulo ne mu bantu bonna yakulembeza nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali kunnamba mu kitabo kye naye yamukulembeza si musiraamu lwaki yatunuulira Qur'ani eno n'atunuulira aw obuzito bwayo obuzito bw'ebigambo ebiri mu Qur'an n'agamba ono gwe yakkako si muntu wa bulijjo era n'amuteeka mu nnamba emu n'agamba he was a politician yali munnabyabufuzi okusinziira ku kusoma kwe yamusomako al-adil omwesimbu mu byobufuzi ng'ebyobufuzi bye mwesimbu mwenkanya he was a scientist yali munnasayansi era bingi byeyogera ng'olwaleero obigenda n'obikombayininga n'obigattagatta ng'ogenda olaba nga bagenda zuulamu sayansi ow'enjawulo leka okumanya eri wanjawulo yalaba ebintu ebigenda obbeerawo mu maaso and they are existing right now tusanyira n'olwaleero weebiri byexisitinga naye nga yabyogera ebbanga lye yabyogereramu nga tebiriiwo omuntu oyo yali wanjawulo nabbi sa sallama gwe twogerako yagamba basahaba rumu ridwanullahi taala alaihim nabagabange la taquma saa enkomero tegenda kutuuka tegenda yimirirawo hatta yatakallamu lhadid okutuusa ngaekyuma kyogedde omulembe gwe yayogererako ekyo gwe yayogererako ebyo allahu akbar myaka 12 plus emabega ne ba alimani be twasomako waneno bali tebannategeera kwogeza byuma na first muganda nga tebannabitegeera naye ate ye nabbi yaliwo myaka giri egy'emabega nalaba nti kino kigenda bbaawo
hata yatakallamu alhadidi olwaleero tobyogeza. Genda ku intaneti ononye ebyuma, abantu babyogeza nga bantu. Abazungu babumba akabumba mu kifaananyi ky'omuntu. Nabbi yabyogera dda sallallahu alayhi wasallam n'abumba ka robot n'akabumba mu kifaananyi ky'omuntu n'akawa nga koogera ng'omuntu w'ayogera. You can even have a conversation with it. Ekyuma ekyo ng'osooka oogera nakyo n'okigaggwa kino kiriwo kiti ogamba ki ogamba ki. For example, mugendeko ku internet mugogolinge ku karobot kebayita Sophia. Robot gibayita Sophia bagikyaza ne ku mikutu gy'amawulire gy'amaanyi gi CNN. Omuntu n'atuula wano, roboti n'etuula wano, ng'atudde na kyuma n'atandika kibuuza ebibuuzo nga wekiddamu. Roboti yabagiyita Sophia, erina n'obutuuze ssebo. Ogenda n'ogisomako, erina ebutuuze Saudi Arabia mu Jidda. So nabbi yabyogera kati abasajja bano yali wanjawulo. Qur'ani we yamuyitamu, Qur'ani eno n'emuzitoya, Qur'ani eno n'emufuula ow'enjawulo. Allah n'atuuka n'omukumwogerako naga nti warafa'ana laka dhikrak, okwogerako twakusitula ensi yonna eyogera ku ggwe. Lwaki yayitwamu Qur'ani? So Qur'ani kasita ogiteeka, kasita ogiwa obudde, egenda kukufuula ekyenjawulo, egenda kukufuula ow'enjawulo, egenda kukuteeka mu nsi ng'oli wa njawulo. Olwewe tutunuulira abaana ab'enjawulo Allah bawadde Qur'an. Otunuulira abasaaza ku haramu, Allah bawadde enkizo lwa Qur'an. Otunuulira omwana eyabasaaziza tarawiya ku muzikiti gwammwe, nga mwenna mumuwa ekitiibwa lwa Qur'an. Era wano ngenda osinziira, mbasabe tuweeyo naye okuwaayo, nsaba oleete niya, nsaba Allah wenna agenda okukwata ky'okwata okiweeyo, Allah akuteeke mu bantu ba Qur'ani era akusitula amadaala ng'akusitula na Qur'an ey'ekitiibwa. Leeta niya, nsaba Allah Qur'ani eno agiwe omu ku baana bo oba agiwe abaana bo, naawe kennyini agikuwe. MTN nyiga *563*5858#. Ye okoyita ku MTN wola ku screen yo. Nsaba wakitiibwa Allah mwenna amannya agagenda okujja essaawa zino, Allah abasitule ne Qur'an. Nsaba Allah abawe Qur'an, abateeke mu bantu abawa Qur'an obudde, ate era abasitule amadaala, abasitule waggulu olwa Qur'an eyo ey'ekitiibwa. Tandise nunu Aisha Mbabazi emitwalo 5. Allah saba Allah akusitule, nsaba Allah akusitule, Allah akuteeke mu bantu ba Qur'an. Owa Airtel procedure iyo gyoyitako onyiga sitemu 8569 *543*9#. Okyoyita ku Airtel woyitaawo, bagenda kusaba ateekamu omuwendo gwa sente onaaguteekamu ne piniyo obakangira bufuna wano ne Aisha Mbabazi. Saba Allah yongere okusitula. Ekituufu okawanise n'emitwalo 5. Abantu gye bakaabira, nsaba Allah abantu gye banaakaabiranga, simanya abagaddewo, simanya kinga, ate gwe Allah akuwabwe. Allah isizeeko akusitule, akuwa abaana bakuwa nga baana ba Qur'an, nga bamanyi Qur'ani, ate nabo Allah abasitule ne Qur'ani ey'ekitiibwa. Umaru Wanyonyi obaka butuuse, nsaba Allah akusitule. Muhammad Waluku obaka butuuse, nsaba Allah akusitule. Murushid Nalinya obaka butuuse, nsaba wakitiibwa Allah akusitule. Shira Nalinya mashaallah, mulekera muli baluganda, mulekera mukoze nga muwonge Mahadi ne muwonge Saidi, nsaba Allah mwenna abasitule. Mukkirize tugenda sooka tumulemu, tukomawo n'ebintu, tuli mu kusoma ku bintu, twogera ku bintu Allah byasitula nabyo, nga kasita kiyita muntu, Allah akiteeka muntu, omuntu oyo tasigala kyekimu. Allah kasita akiteeka mu buwangaazi bwo, obuwangaazi bwo tebusigala kyekimu. Katusooke tuwummulemu,
tugenda kumawo n'ebintu ebirala insha Allah nenga tukyali ku kya Qur'an eyo wakhi dawana alhamdulillah katumule mukatini tukomawo tokyusa totagaza limotiyo. Eno ye Salam TV. How to buy Dwalilo Care for yourself. Dial *185#. Select option 7, financial services. Select option 6, insurance. Select option 3, Dwalilo Care. Select option 1, buy for self. Select the package you would like to purchase. Confirm your name, phone number, and then benefit. Then select how you would like to pay your premiums, either monthly or yearly. Proceed to agree to terms and conditions and payment. You will receive an SMS confirming your purchase. You will also get an SMS with your policy number. Present this number to eligible hospitals to utilize the benefits when hospitalized. Make sure you add the next of kin and the insured person's details under My Account. Tukwaniriza kutuweriza Agents Limited wano mchikubo line kumalaika building shop number 55 paka 57. Lino lyeduka lya wholesale wosubula byonna byoyagala kumiwende mitono ddala. Tuyina ebikabye mmere bingi kusana eri mu mikebe ebyokukozesa ewaka nawe sekinnoomu ebyokunywa byo bingi tomalaawo n'ebintu ebirala bingi nnyo tokyalireko osuubule naffe ne woba oyagala kuleetera w'oli tukuweereza kale tukubireko noti 7822 24 noti mukaga oba noti 7 noti mukaga noti emu noti 4 nkaga 7 tuweereza Agents Limited suula na fe YPA. Olunakuru annual general meeting eyaba member ba YPA Gods Investment Project luchusiddwa okuva ku Sunday neruda ku Friday nga 3 ogwokutaano 2024 era n'ekifo kikyuseemu. Tugenze mu kifo ekigazi ku Independence Grounds e Kololo. Nkiddemu olukiiko lwakubeera ku Independence Grounds e Kololo. Mujje twegazaanye member ba YPA nawe atali member mwenna mwanirizibwa okuyingira ebyokulya n'okunywa byonna bya bwereere. Jangu igwo kulima n'okulunda okw'omulembe obutale ekisumuluzo ekigulawo ebitavu mu bitongole bya gavumenti. Eddagala lyonna ery'obulimi n'obulunzi lyakubaawo ku bbeeyi esaliddwako. Biwagiddwa Uganda Development Bank, National Planning Authority, National Lotteries and Gaming Regulatory Board, Outspan Primary School, Little Diamond Kindergarten, Dan Ketchup Stores, Break Property Link, Info Trust Property Consultants, JB's Daylight Fashions, Nested House Investors Protection Unit. Tosubwa YPA annual general meeting ku Friday nga 3 ogwokutaano 2024 ku Independence Grounds e Kololo. YPA. Kumwaka na bede ne Airtel 4G Pocket Wi-Fi Lite kusiriza mitwali na nechitundu zoka ate sejo choka ejira kebitundu chikume kuchikume vya double data ukumale mieze sato ejisoka ne jebe tano ukumale na kumusamvo nika stachi kumihashi ulunde umusamvo uwe ya gale gwenda alimu Kampala tukumile koku noti mnana noti noti satu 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 noti italia kusasuria tujikule itele kubwerele ne Airtel a reason to imagine. Eno ye Salam TV. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rubban ilahi kama tarubba siwa malikun dallam bi asma'ika fahu. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. مكيرزي باغاندا بانغا بيتي ولوفانيو لوكتندريزا الله توبيبا زيناموي اوكويكو ميرا كو تي في نو يا سلام تي في تي في اتا كوتشوزا اكوغامبا يديم غامبو تندريزا الله egambe ebigambo ebikuwa omugaso ku nsi kuno ate ne maaso ga Allah ng'ogenda kuganyulwa. So musomo gwa federo gutwas kutusoma tulaba ebintu Allah biyateeka mu nsi naye nga kasita omuntu abyekwatako ne biwangaala n'embeera z'omuntu ne biwangaala naye omuntu oyo biteeka ettofaali bikyusa
obulambwe no buwangazibwe soka tule Qur'ani yechitibwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mwabali yao yagamba anti kunna adhillah twali banyomefu twali bawansi fa'azzana Allahu bil-Qur'an Allah natuwe yechitibwa Allah natusitulane Qur'ani yechitibwa kunna adhillah twali bawansi nga tuli banyomofu ensi yatuyisanga mu amaaso Allah natusitula amadaala nga atusitula amadaala ne Qur'ani yekitiibwa aliko ne muganda wange Sheikh Shafiq Mafu nga tuli ku kabe yekitiibwa naye yali yeetooloola kabe eyo yagyetooloola oyinamuwulira nga kakenga yo omuntu ali ku lulwe era ajanirako eri Allah naga Allah wange nga nali wawansi ng'abantu bampisaamu amaaso nga saayina mugaso naye nzaani guwasitula ne Qur'ani kati ndi wano lwa Qur'ani ne mulanga ye kennyini ayiseemu amaziga Qur'ani yekitiibwa Omar kyagambye nti kunna adhilla twali banyomofu twali bawansi Allah natuwa ekitiibwa n'obusiraamu fa'azzana Allahu bil islami ebusilamu buno Allah natusula nabo ne tufuuka babitiibwa ne tufuuka banja olwo ne tufuuka bantu nga tetuli ba bulijjo so mubimu kubuyobanga osaba Allah musabe nnyo Allah ku Qur'an yenu ekubeeremu teyina weeyita neerekawo nga wasigadde kyekimu omwezi gwokka Allah mwe yagisiza gwafuuka gwanjawulo Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an omwezi ogwo gwetwogerako Allah ga omwezi ogwo gwemba gamba kiki ekiguwe enkizo Allahu akbar Allah gamba Shahru Ramadan kyekifuula Ramadan yene yenkizo biki ebigufuula nti guyitiridde okuba nti gwanjawulo alladhi unzila fihi al-Qur'an lwaki gwanjawulo gwakira mu Qur'an ogwo mwezi ne gufuuka gwanja olwo lwa Qur'an omuntu nafuuka owenja olwo lwa Qur'an Allah omuntu nafuna emikisa lwa Qur'an era waliwo ebintu bina Nabbi sallallahu alayhi wasallama yalaga nti ebintu ebyo omuntu abyekwatako just baraka abaguddewo kisumuluzo kya mikisa gye mu byo Qur'an ogikwata n'ogibikulu gisoma oba oli mu kusumulula mikisa gyo mu nsi emikisa giba gyeggula giba gyesumulula kaakati omuntu Qur'an buli weekuyingiramu obulamu bukyuka bukyuka era omuntu ontumyemu yayimba n'agamba Qur'anun Qur'anun Qur'anu yahdina yali atontoma ng'ayogera ku kitabo kine kya Qur'an enjawulo yakyo naga Qur'an yeyo Qur'an njiddamu njiddamu ti Qur'an Qur'an yeyo jetujjamu bulungamu yetulage kubyo tulino kwata naga nti najidu fihi mu Qur'an yeyo mwetwafuna mwetujja mwetusisinkana mwetusanga kula saadan buli kwesi makunna Allah nabanga akuteeka mu Qur'an so nebanga yanjawulo tesobola kuyitamu n'osigala kyekimu nsaba Allah nabatadde mu duwa saba Allah janukuli nga nsaba Allah abagenda okuwaayo bengendo soma kati Allah abateeke mu aba abantu bagenda situla ne Qur'an yekitiibwa chovula nti ne kwakhira Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti Allah ajagamba abantu ajatugamba nti ikra soma naye takra idh anta tas'ad usoma ulinyawo walampa madala levo jokoma okuhewu Allahu akbar utaandiko soma okumanya Qur'ani yagenda wala ne mujjane egenda fuka yankizo nyo kuba wona komo soma bismillahir rahmanir rahim ulinyedda alalim wobawo kawe wategeera wali mutwe ah
Nivoyo nga iyo. Na yu liya nasoma, nasoma, nasoma. Sayo saat, ajia kuwa lampa paka kudali ili simba yu. So, sabwachiti wa Allah, abateke mbantuba Qur'an. Okuwayo, wa Airtel kwa tisimu yu. Niga star emunana tano, star muenda, star anamu satu. Anamu bili, chenda munana, muenda njiga hash. Nga wakalaba wansi ku TV yo, nambeze zobo njiga, unige yes. Unabi njiga bajia kusaba, prosidi anga weitambula, machanti, muendo gwa sente, nepini yo, umaro bite kamu, elinye yungi nadifu na wano. Saba Allah, akuwe ya abana, nga bakute Qur'ani mitweja hawe. Hata abafule bankizo munsi banja ulo munsi olwa kwata Qur'ani ekitiibwa. So ndaba wano Muhammad wakuru obaka butuse saba Allah kumalire shira na linya obaka butuse saba Allah kuteke mbantu ba Qur'an shira nsereko wa MTN yo procedure eri wansawo ku screen yo shira nsereko nawe obaka butuse saba Allah kumalira kuteke mbantu ba Qur'an. Abdul Latif Mugenyi waka saba Allah kuteke mbantu ba Qur'an. Muhammad Chigundu saba Allah akwe Qur'ani kumtima gu ata kweyo na abana abaji kute kumitwe jabwe atenga jini na kubi, kubifu babi abwe kwezidi. Julian Naka Mwanda waka butuse saba Allah nawe akuteke mbantu ba Qur'ani akumalide nsonga zo. Bidhi ni tabaraka tuashira na linya nawe bakabutuse Muhammad waluku bakabutuse Umaru wanyoni bakabutuse nyongiro kwebaza Aisha Mbabazi. Aisha Mbabazi otadewe nja ulu uchawa nilide uchasi tuse waguru uchasi tuse. Ulanga Qur'ani weli nti jona komo soma waguru ate Allah zemfera za jokuwa. Ene mkuwa yo hidala liowele demu. Nalio liba nekizo nene. Allah chia gamba. Wa alaysa lil insan illa masaa. Togenda funo kujia kechu che watekam. Amanyu gota demu Allah ga kuwa. Okeji Allah wange nkuwa deta no jino. Nena angi. Chuvula nti waba kubisamu ere tano. Aji kubisamu chinene. Kati. Aisha. Okule embedde listi y'olwaleero. Mukubira nga uchagazi uchali waguru wabantu bonna mulimu wano saidi muonge abasajja bonna bali waguru uchali mnaku zino mwina amanya agenja ulu musente Allah inengiri jaba studde musa Allah yongiru bastula ate abawino obukaka mweli abamiba mwe wadenga abastudde asomu mbere fanagana kwetyo Qur'ani weita efulao wanja ulu ekintu ekyo kubiri ngo muntu kastona chinyweza noche kwatako noche nywereza ko ngo china ku mutima togenda sigala chechimu techisobola kulika chechimu obulambo tebusola ba chechimu obunkenke mu bulambo bubira butono atawakkala ala Allah okuteeka obwesige bwo mu Allah wo. Buli woteeka obwesige mu Allah. N'omwesigamira ku nsonga zo zonna. Tosobola kubeera kyekimu ng'abantu abalala. N'endowooza zo ziba za njawulo ku bantu abalala. N'endaba ye ebintu ebeera ya njawulo. Kasita kikuteeka kikutuula mu mutima. Noteka mutima obwesigwe biri Allah. Noga byonna byenneetaaga biinako kontu ye Allah. Nga otula mu taxi. Nogumira n'onywera. Dereva n'abavuga. Nokukalira n'okakasa nti ajja kuntuusa. Ne Allah ono okiteeka mutima nti Allah ajja kuntuusa. Kyendaga. Obwesigwa obuteeka mu Allah. Tekisobola kuleka kyekimu. Nabbi sallama. Yaganti lau kuntum tatawakaluna ala Allahi haka tawakulihi. Senga mwali mwesiga aldo. Wesiguru tufu.
nga mumwesigamira olwesigamira olutuufu la razakukum kama ya ruzuku tayir Allah yandikugabiridde nga wagabirira akanyonyi Allah akanyonyi kagabirira kakeera ku makyanga kayala tekamanyi kagenda kujjawa tekayina dduuka wekakolera naye nikagenda nga kesigamye obwesige bwako bwonna nga bulimu Allah nikagenda nikafuna era ne kino kikwate mu lunaku lw'ng'otambula ofuluma ewakaawo Nabbi sallama yatuga nti tofulumanga okujjako ng'omaze okulaga Allah nti obwesige bwonna gy'olaga okwesigamirako kwonna sisimwe kubidde nti jangu kaddiiru kano kakutuke sidduuka nti wamaze okusuubula emmaali n'ogiteekamu nti emmaali mwerika ŋŋende nninda abaguzi naye yatugamba nti woteekawo otya omulyango wabweru gamba nti bisimillahi tawakkaltu ala llahi soma erinnya lya Allah ogeye nti obwesige bwange bwonna butaddemu Allah tawakkaltu ala llahi ntadde obwesige bwange okwesigamira kwange kwonna ebyange byonna obwesige bwange bwonna mutaddemu Allah wala haula wala quwata illa billah okumanya mutaddemu obwesige gwe mutaddemu teryakyusakyusa mbeera teryayina maanyi teryanninako maanyi teryakuyinako maanyi olikookeereka muggale w'amaduuka ng'akweweredde gwe tujalaba enkya teryakyusakyusa mbeera ate teryayina maanyi teryakuyinako maanyi okujjako Allah n'ekyo kisomo kitadde mu kifuba ye nkyo ekituufu obwesige bwange bwonna Allah gwe mutaddemu ojjala bange ogenze ku mulimu toyina pressure toyina kweraliikirira ng'obwesige bwo bwonna obutaddemu Allah ekyo kasita kituula mu bulamu bw'omuntu kasita kituula mu kifuba ky'omuntu omuntu oyo taswasigala kyekimu olwo omusajja omu baamwogerako mu kitabo ekimu musajja muwalimu ate nga musuubuzi mu misiri omu musajja muwalimu ate nga musajja musuubuzi lumu asuubula emmaali ye emmaali bagiteeka ku mmeeri bagiteeka mu konteyina emmaali ye bagipakira ne bagiteeka ne bagipakira ne bagiteeka mu konteyina ne bamugamba nti munnaye haaji mukama waffe emmaali yo yonna tumaze ogiteekateeka tumaze ogiteekateeka era tugenda giteeka ku mmeeri kajaga ye kale wayita akaseera wabawo emmeeri egwamu mu nnyanja emmeeri weegwamu neegwa mu nnyanja bano bakwata essimu bamukubira bamuga owaayi emmeeri kwe twatadde emmaali yo yonna kwe twatisse konteyina zo zonna ze wasuubudde eguddemu mu nnyanja ono gwe babigambye n'abagamba aa tekisoboka ekyo ekyo tekisoboka emmaali tesobola kugwamu tesobola kusaanawo nomugawa fa abaapakidde fa abaatisse emmeeri gye twogerako yennyini kwe twatisse emmaali yo yeeguddemu n'abagaana edda amulimba emmaali Allah tasobola gizikiriza eyemmaali Allah tasobola gisaanyaawo ku lw'ensonga emmaali eyo evaamu zaka evaamu omusolo gwa Allah ye muli mutima ng'akikakasa obwesige bwe bwonna nga mu Allah waabuyina ng'akakasa eri Allah we titasobola zikiriza maali ye nagisaanyaawo
Ngeti emali yeye emali yangi. Tesobola kugwamu lwaki emali yeyo kuliko haki ya abanaku. Emali yeyo evamu zaka abanaku bali yako. Gabanai. Tugambie kale. Gwerinda ama ulidi. Gwito wakabanga katono. Wadamba mkwiranga. Wai haji. Ochimanyi inti tuwa ubisivwa mumu meri endala. Emeri yelike mali yeri mkujia. Na bagamba nze nkakasa chikumi ku chikumi nti Allah tasobola jisa nyao kubeva muzaka. Okwesigamira obwesigebwe bwayine eri Allah. In fact nawe gweke nyini omusubuzi ne obango wayo ngojja zaka mu mali yo nojja wanu musalam charity tibannange nzize kuwa zaka jango juwe zaka nebeera nashuwalensi ku security eri mali yo echo Allah yacheya ma yacheyimirira. Kati omuntu alina okubuusa buusa yafuna okutya okungi. Omuntu atalina kubuusa buusa mu Allah we ng'alina obwesige ng'amwesigamira olwesigamira olutuufu tasobola kweraliikirira. Kakati ekyo we kiyita mu muntu kimufuula ow'enjawulo. Tunyumizibwa ku muwalimu omu yasomesa abantu kwesigamira Allah. Nabagamba okimanyi woba n'obukakafu bw'okwesiga yaqini ng'olina obukakafu eri Allah okakasa omukakasa osobola osoma bisimi n'otambulira waggulu ku nnyanja ng'osomeja si basimala ng'ogaye nti bisimillah n'otambulira ku nnyanja amazzi ago n'ogatambuliramu nga togwamu ono gwe baakisomesa kyamutuula mu bwongo ne mu kifuba nafuna obwesige obusemba yeri Allah nti obwesige bwange bunno kwesigama kwange kwonna kuli eri Allah. Omuyizi gwe baasomesa najja ku nnyanja n'agamba bisimillah ng'akakasiza ddala muli mutima giseka kiyasomeseza kituufu n'agamba bisimillah n'atandika okulinnya ku nnyanja n'atandika okutambulira waggulu ku nnyanja. N'addayo eri omusomesa eri omuwalimu Sheikh eyamusomeseza ekigambo ekyo n'amugamba wallahi ma kultahu haq. Sheikh ge wayogedde mazima sirtu ala albahar nze gwolaba ntambulidde ku nnyanja. Eyakisomeseza nyina amuga okakasa. Ate mwalimu yasomeseza nga yo bwesigebwe butono okakasa watambuliddeko. Sheikh wallahi mashaitu ala albahar ntambulidde ku nnyanja nga sigwamu. Njitambuliddeko jangu tugende nkulage ewu nagitambulirako. Mwalimu naye naga bismillah naye ng'alina okutya laba agenda kugwayo Allah wagenda musuulayo obwesige mu Allah ne butabaawo nga bisimillah yenaagira ng'ayita mu buyisa alinnya mu bulinnya ati kyokka ye yasomesezza oli ekigambo. Kati ekyo kibeera ku mutima gw'omuntu buli owesigamira Allah ekyo ne kikuyita mu bulamu bwo tebusobola sigala kyekimu ofuuka ekyenjawulo ng'obwesige bwe obutaddemu Allah. Nsaba Allah tumaliriza nenga tumaliriza ziramu business merchant ID yo teka ko kyonna kyosobola wena agenda teka ko nsaba Allah akuwe akuteke mu kifuba kyo okumwesigamira olwesiga olusembayo ate Allah akuteke mwaba abamwesigamira atakulageko akufule wanjawulo ng'ayisiza kwesige kubesige bw'omuyina mu Allah. Gwa emchini niga star emukaga 5 star 3 star asatu mwemu atano munana nkaga mutano hash nga wola ku screen wobo kute simu yonga MTN ebigambi enambe zola ba wansi zobonyiga star emukaga 5 star 3 star 3 mwemu paka jibi kuma hash nige yes bajja kusaba omwendo gwa sente ne piniyo gwe wa Airtel
era ku screen yo nga ogendo kiraba genda nyiga star M8 5 star 9 star M8 5 star 9 star anamu 3 anamu 2 chenda 8 9 hash nga okiraba wansi ku screen yo kyogendo nyige namba ezo ero nyige yes erinya lyo ngenda difuna wanera ngenda disoma saba Allah wena agenda okwerekereza owe yakaseera kano Allah akuteeke mbantu abamwesigamira obutuufu bw'okumwesigamira era kusituli n'ekigambo ky'okumwesigamira biidhinihi tabarakahu wa taala olwokuba kwadde katutwala kantindiggwa katuddukako speedi mukkirize bigambo ebisigadde tujja genda tubiraba mpola kimu ku kimu netugaye nti gwewete kwekwate ku Qur'an Qur'ani teyita ku muntu teyita mu bulamu bwa muntu tebeera mu bulamu bwa muntu okujjako emufuula ekyenjawulo okujjako ekyusa obulamu bwe okujjako ekyusa embeera ze okujjako ekyusa enneeyisa ze okujjako ekyusa entegeera ye entegeera ekyusa obulamu ne bukyuka empisa zo ne zikyuka n'oba ng'oli muntu wa njawulo naye ng'enjawulo eyo ogirirwa Qur'ani ey'ekitiibwa obulamu bwo n'obukyusa naye ng'obukyuka lwa Qur'ani ey'ekitiibwa ekyo Allah nsaba mwenna akibawe saba Allah akibagabirire mu buwangaazi bwammwe ekyokubiri tugambye nti kasita omutima gwo guteeka obwesige mu Allah kasita kinywera mu kifuba nti kyonna kye ŋŋenda okukola Allah kyonna kye njagala mu nsi Allah teriya ayina konto ku ekyo kye njagala kye njayanira kufuna okujjako Allah obulamu bwe njagala Allah nekinywera mu mutima gwo Allah n'okimusaba Allah akikuwa ebbanga ly'omala ng'obwesige bwo bwonna obutaddemu Allah si bitonde ebitonde byo biyiwa abantu bo bayiwa n'akusuubiza n'akutambuza ngenda kuwa yakakadde ku lwokusatu n'ogenda olwokusatu ajja kujja wiiki ejja nkyali mu bize n'otambula ng'otambulira just miliyoni n'amaliriza era nga tagikuwadde naye woteeka obwesige mu Allah n'okakasa muli mutima wallahi lam tarfa'a yadaka tosobola wanika mikono gyo nabbi kyagambye nti udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba ni wubu saba saba with assurance nti kino kye musaba Allah alino kimpa ekyo n'okiteeka mu mutima nti Allah alino kimpa wallahi akikuwa ne mahma tashukku buli we wajjawo okubuusabuusa gaha Allah musaba naye zeisima waabwe nsaba Allah emmotoka nga mu kika kyaffe okuva ku jjajja wange tewali yali aguze wadde kasukuta ka pikipiki ate kisoboka Allah oba omugyemu obwesiga oba okakasa nti tasobola kyusa bulamu nze zaabudu waabwe tukulidde kuno okuva ku bajjajja babajjajja wange tewali yali azimbye yadde toyi mu Kampala nze nzimbe nyumba nga muli mutima okakasa Allah tagenda kikuwera Allah takikuwa so obwesige mu Allah kikulu nnyo kasita kibeeramu kikyusa obulamu bwo mwe bali mwenna ababaddeko nsaba Allah abamalire nsaba Allah abawe ekiro ekirungi Allah tusaba atuwe okumutya Allah tukusaba otuteeka okwesiga mitima gyaffe tukusaba otuteeke mu bantu b'ogenda ositula Allah ne Qur'ani ekitiibwa waakhiri daawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. يا الله